kasitoji tunuuliroti otambula odda mabega mpola mpola awo Manyuno tayagala lutalo naye kakutanda okyuke ekiragaza ebiseera ebimu ekizirwanya ebe Manyo yagala kugirwanyisa ogirumbye kati ojja olabe ente naye ate waliwo nekino ekyokulya eba ekyagala anti omanyi naye Manyo okufuna ekyokulya si kyangu. Bw'otodduka emanya nno gwe ngenda okutambaala ayinza okuba omugezigezi antunuulidde n'okuntunuulira kuba yo yeezira kubanga togiraba yagalira okulumba kyova olaba zijjira mu busakasaka eyo okutta ensolo era ojja olabe nti embogo bw'egyesimbamu bweti empologoma ng'ezo empologomega ono gwe tuzzeeko naye si mwangu waliko mu Uganda Wildlife zino survival skills bazikusomesa naddala ffe abatambula eyo mu ttale kituufu kati olina survival ensolo enkambwe onsomeseza obubonero obwo kuba mbadde sibumanyi ndowooza awama n'abenda kyobalaba bazikolangako omukwano ojja ogeze sente ogiyimirire ogitunuulire kati osimba okugulu bwoti olinnye ku ttaka naye ejja kuddamu erinnye nti oŋŋamba ki oddemu olinnye ejja kulumba ayagala lutalo ansaba kigwo kandumuwe bagamba aliwo olugero gaa nti atamanyi bikiinwa bwemmese bwe musaba ekigwo aleetamu kati munnange ono yatulaze engo bwe yayimirira neetenga n'omukira naye okusoomuka obuswiri ne bukaaba bejjui omukulu nankwata ku kibegabega naŋŋamba nti yimirira kyowenyenya so naate nga bambi byamufa busa nze nali nayimiridde dda era nga nkukumuka bukukumusi ndowoleza ddala mulingo obwaffe bukomye munange ng'emaze okututunuulira bwetyo mpozi n'okukakasa nga etutaddemu encuku emala neyeesoobolola neesensera mpolampola mu muwazi ogwali ku ddyo waffe kuba nabo tebaavaawo ke kali kenyini koyogeddeko teguka munziruka etya nnyo omuntu agitunuulidde annange yakebuka enfunda nnya okututunuulira mpozi erabe kiki kye tunaakola byennyini byoyogedde erabe kiki kye tukola nga tennaba kuggwerayo bwe twalaba nga naffe ebuliddeyo ne tugenda nga tusooba era nga tutambulira ku bunkenke bwe twali tuyita ku muwazi ogwa Ssebukuulo ono n'enkasukayo eriiso maama neryo nno munnange yeryamala ekula eriiso linakubayo yeryamala enengo yali ekutte omutwe gw'omuntu ng'egenda emuwalaawala ekulweesa nnyini maama omukulu kwe kunkwakulako omugugu naŋŋamba nti yanguwako wamma ggwe ne byolera ne tutyagira nkugambye nga tuliko n'ebiwalala ne tusaalimba ebigere nga nabyo ekkubo libifunda walidde anti nga byagenda biwambira nze olwo nno ntaddeko ne kakokola tondeka nnyuma tebyetebye ntebyetebye nsirituse ngudde mukudduka wali bisubi byamutegala ate embeera y'akabizi bulijjo obeera odduka n'odduka olwo lwogwa n'osituka n'oddawo nange kinnuma ate nobwosituka genda naye ate nobwosituka tera n'oddawo bannange nsirituse engudde mbanyimuka makuja n'antomera mu ntegetege bambi yo ennyindo teyalwa n'enyoga ettaka tebereza ekyenyi nekigiwerekera n'omutwe gwonna okwo ne balamusa erya Buganda nefuula nakakongo atali mweyagalire mwazanyako ku nakakongo kati ono yeeku luno teyamuzannyanga muzannyo yali wabuwaze nga kyavumira n'agweri nengweri nenjiringita ngejjinja nensirituka nenzirawo nensituka nenzirawo akabi yenno sikabyemu
Omukulu n'aŋŋamba Mukama akawulirwa emmese nti sirika ate yanguwa ogwa biki nensituka nentagalamu ne tugenda Kasiri baggo nnyini ekisakkuluba kugenda okussa omukka n'ekikowe nga tuli wala naye engeri gye twagendamu baaba kata enkutula akaligirigi anti okutuuka we twawumulako nga nzena mpevuma eno bwempeja wejja obuweziwezi Magujja ye ng'olwo lwonna yatukulembedde ngabagana bagambye ogwasoose bamunyuma kituufu temuddamu kunsembya mabega sikyaddamu kusemba mabega mwe sijja kubasobola era agamba okuva wali weyantomerera Magujja yaganira ddala okukwata oluwengero olunyiriri emabega waffe bwe twasituka awo ne twekwakulira ddala era nga Magujja awo wonna yatukulembedde nze nno buli lwe nawuliranga akamenya ne neesisiwala tuba tukyagenda bwe tutyo ne mpulira nga Magujja aŋaŋala mu maaso gye yali yeetulinkiriza yaŋaŋalamu omulundi gumu gwe gwamala Magujja waffe ndowooza anaakula wamu n'omwana wetwerula tutya ensonda nga tulaba engo egivumbagidde egifu tubaddeko obugere bwe busigadde okukuba sikyakyala bwe toziira engo yasigala ebawondera yali ebalondera ati bali mu matwale gaayo oba tugambe be bagiwondera awo bamu teritole yaayo oli mu teritole yaayo kati awo yebe kuwondera ebe yagala ekukola kabyo ofulume ogiviire ate mwana wattu wewunye ne bweba yakuse naye ng'oli mu matwale gaayo yagala waakiri ekutte Katonda wange ensolo munnaye enzibwa ate zeemanya erina weetuuka newunyiriza ne gano matwale ga mulala gano tukome wano ziwa ekitiibwa amatwale amalala kakati engo yo yali tennaba kutukonga lusu okugenda okutemya n'okuzibula ng'omukulu agibasa omukira beekaliga nno mukadde teyali mukadde wa bulijjo erinamu amaanyi amalala ne beenyoola n'engo ne beenyoolera ddala nnyo eno firimu yennyini nnyini okwenyoola n'engo omanyi kikitegeeza engo bwe yagiranga n'emukunguza n'ebanga emuyingiza ekibira ate naye n'afunvubira n'agiza ekkubo osaagazanya n'abalala lwaki ontwala eri nkwagala wano omawo olagawa olutalo ne lunyiinyitirira ddala nnyo olwo ye tayamba ono omusajja mukulu omuto ayambe ki musajja wattu egenda ogiwujjemu waakiri ne wekaba kamwanyi katulaba oba yayamba nze nga ndi awo nzisa bisambi byange buyiiyi kuba omulundi gumu nalaba jjajjange engo ng'emuyingiriza ddala mu kibira koyenze mpedde namukwata amakendegere nemweripako nga bwenkaba gite nti tugenda wamu waki ye n'ambogolera nti kujja kutusa ensolo nemuta kyaddaaki ngenge erabika amampaati gagisse era nga n'obubunda obwabadde bubwegedde busoosootose okubanga ayina we yaginyiga omukulu n'aŋŋamba nti ekyo omuggo gitimpule bwe nabanga agalula nti omuggo ngiwaatule sebukule nabe ne yeenyoola ate laba n'abanga ajja gye ndi olwo ne ndyoka ntambula kisezi adda mabega atambula adda mabega omulundi gumu mba nzirayo bwe ntyo akube bukubi naye nga yekubika kumutulako obutunuzi yafuse edda ne mumpale omulundi gumu mba nzirayo bwe ntyo nenekona ku kintu nengwa kya bugazi oyonza agwa biki nenwanirawo wansinze kanze kanga nsiduka nzirawo ambi bwe butyo yajjanga ekyamusobozesa okunyweza engo newankubadde nga engalo zonna zaanuubuka kwe kuba ti ng'olutalo bwe lwali nga lukute wansi ne waggulu engo yayita mu mpago y'amatabi ag'omuzo
Omanye emiti egyo emizo gimanyi okukola empago. Wabaawo omuwaatwa kati engo yayita mu matabi ngendo waliyo omuti n'eno. Nga tekyayinza awo kyamuwa nnyo. Gwe n'onyweza obulago. Nkutugumbulira wano. Otyo yafuna obusinziiro. Ekitundu mu ne kibeera erudda w'omuti ogwo ate n'ekirala eba terina we yerwanirako. Munnange yanyweza mu kira. Bwe waayitawo akabanga neevaamu n'ensembera ngolole mwana wattu omuggo njiwaatule. Nga yekyali awo erinze ye. Kyokka wulira nga njagala kukuba kitundu kino ekyali kiriraanye jjajjange anti ye wali omukira eri atyayo ku mutwe. Eye walale wali omutwe nga ntyayo. Bwe nagimwaguliza omuggo ebyembi nakuba ngalo za jjajja. Ekyo tekirabye dda. Wakirabye? You saw that coming. Omusajja ngalo zaanuubuse dda. Ate ozongeramu emiggo. Weebale. Anzijukiza buli lwe twali tugobako emmese ne mukulu wange. Ennene eyawola obulungi bw'eti. Ezo zimagundu wange. Ngalula nti ngiwuula omuggo. Ate naye bw'ateekayo agiwereekereze. Nate saawula ye. Katange. Kale olabye ebyembi weebityo. Era noono kyennyini kye yakola. Era bwe yagiwaguliza omuggo yakuba ngalo za jjajjaawo. Jjajja n'akuba omulala. Ekyali awo. Era olw'okuba engalo zaali zimufuuyiridde nga zafuuyirire dda. Nga n'okuzingala zizingaladde. Engo kye yava yeesimatula n'eyota. Olugwamu wano wafiira muloge. Munatta mulala. Nze temunsobodde nadduka n'atyekula wango. Era naffe bwe twasika ku byaffe ebijja wamma ggwe ne tuduma yogayoga mitala ku nsuku. Naye engo eri yali bigonwa enkadde bukuku anti nga n'amabala gagifumye. Bwe nasooka bwe ntyo okulaba ku ngo mu kikanga bwe kinene kityo. Ngolo Wambwa akyali mulamu. Maguja. Tazeemu kumutugamba naye ayinza okuba Maguja wangono waliwo yali amutubaliddeko yamukavula. Yamukutula yateekwa okubanga yamukutulula n'amunuunamu omusaayi. Omanyi engezo zijooga nnyo bwezo naye era ndowooza we wava n'olugero nti sebuufu wango tebuyitibwamu mbwa. Naye ate kati linnya lya Kabaka abazungu aba ndowooza mu Netherlands eyo Ebudaaki baatetenkanya ne bagattagatta emisaayi gy'embwa ne basobola okukolamu embwa nga nnene bweti eringa nnyana. Baagatta omusaayi gw'engo misaayi gya mbwa embwa nga balina breedi y'embwa gye baagala nga baafunayo ebikabi ebirala awo ebinene ebikulu bulungi. Eri embwa eba nnene that ne bwe kiba kino ekisolo kye bayita beya osobola okulwana nakyo. Era baagikola olw'okuba nti balina ebibe bino bimanyi okujja n'ebibaliira gundi n'emisege bibatawanya ate n'ekirala balima nnyo babeera nnyo n'ebisikosiko mu nnimiro zaabwe. Kati ezo zembwa ezikuuma ensolo. Kati wakyali ensolo zino simanya wolves okujja zirye nti ezo zembwa zibaawo obeera n'embwa zo nga 10 ne buli mbwa erya kiro 5 olunaku. Kakati geyo gigula ogyeteekeko olina kuba na ssente. Kati wemba nange oluusi sente zambuze nalidde kakomando mbwate weeteeke ku ate neteeke ku mbwa erya kiro 5 bakutangira mpiiro obuugana muliro. Bayizawe embwa terundibwa mwavu ezibere zino ezaffe ezawala bwefuna omuntu alina ennyama ng'agiwa buli lunaku. Baana yabatuuliriza abalungi olwaleero tetugenda kusukkako awo. Mwoza Sande ejja tutandika ssuula mpya. Ekituufu bannaaye Mukama Katonda abatukuumire mweraba.